Mpozi nga bwete bankadde nga jimya ya jikadia na kasera bwe kati tuba tukomye okunyumiza emboozi y'ebyafaayo, emboozi y'ebikwata ku misinje gy'eddiini ate era n'ekigambo kya Katonda okutwalyamu era nga byonna obisanga mu pulogulaamu eno gy'olaba kaseera kano pulogulaamu eya Ndi Mugezi. Njagala ntera okukulisaayo mu pulogulaamu eyo eya Never Give Up. Weebale nnyo kubanga okyatambudde Neighbors TV ne gye buli eno okutuusa ddala naffe ba Monday Boys abakaggalawo akabbalaza. Kaya Tendo nga bulijjo The Evangelist erinnya lyange ojjukwanjulira bbalaza eno ey'olwaleero era nga mpeebwa omukisa bw'oba gy'oli ng'okkalidde mu ddiro lyo okubaako ky'owulira nti bujobaga nti enkula y'omutwe yekuwa ensanyirira naffe tuli bamalirivu okuweereza kubanga naawe oli mumalirivu okubanga otulaba. Program ye Yandi Mugezi ebyafaayo emisingi okukkiriza bijja bitambula bitya era nga kano kolabye nzikalidde wano obulungi ennyo ng'omanya n'omutaka w'ezzana era omwana enzaalo era ey'ezzana abamaze okukkalira nno awo nno enjo okumukkwira omukisa guno oba muwe olukusa ate abalamuseeko abalabye abalungi aba West TV 7 genda maaso lamuseeko batulaba akaseera kano abalabi baffe abalungi mbalamusizza mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo Innocent Ntabaazi lye linnya njagala okwebaza buli muntu yenna atava ku Ndi Mugezi tufuna abantu bangi nnyo batuwandikira mu kabokisi nga batugamba nti tebava ku Ndi Mugezi bagoberera okubanga bongera okutegeera ebyafaayo okuwulira amazima ga Bayibuli ate nga babuuza ebibuuzo ezimu ku sessioni zenaabye ezabadde zookya ezaleese ogugumuka okungi okw'ebibuuzo nga nange wenabirabye kyekya 666 n'olwaleero bibadde bikyayika mu kabokisi naye Katonda ono ng'akyatuwadde obulamu n'ekisa owaawo tugenda kuluddira ate weewaawo nzikiriza nneebaze kubakulabira eyo mumanyi amina ekisaati ekunyumidde webale kusiima kira waagana kuntwala gy'ogula ku masaati nange nyumeko nga ggwe afaayo garments afaayo garments nga ya Mukama yagikolamu oba yagifaako erinnya ly'edduuka kiriawo ku Nabugabo Road ekipande kinene nnyo ekyafaayo garments tumiddeko naye ng'okutwalira omu twagala okwebaza ennyo nnyini ddala banaffe abatambula naffe mutuweera omukisa nange nalabye omukisa gwa Katonda n'abantu ba Katonda abatuwadde obubaka obungi nnyo temujja ng'okwo mukole bwe mutyo abatuweereza ebibuuzo n'obubaka obungi ennyo bwa 666 next session ku Monday tugenda kuba nga tusoma obubaka bwona bonna abatutumirako yenna eyatwadde obubaka ku Monday ejja omanyi siwe waawo tujja kuba tubitebe batema era wamulekyo njagala okutumira ku bantu bano wammanga kuba bo bandi ku mutwe oba bali off head oba bali ku mutwe ddaladala anjagala okutumira ku mwannyinazi bamuyita Tina Tendo bwe tufaanaganya erinnya Tina Tendo nga oli mulabi wa programu ya Ndi Mugezi wangambi yakidde akabokisi nanga programu empa omukisa weebale nnyo kubanga olaba programu ya Ndi Mugezi mwannyinaze Tina Tendo wonna w'oli ate njaa kutumirako omukyalo omulala bamuyita Margaret Sister Margaret wa mama Esther ba mama Joani okolera awe Nalukolonge emabega wa Starbix emabega waayo ewali edduuka alyo bali kubanga olaba nnyo West TV era ng'otwagala nnyo fe banna Ndi Mugezi n'abalala bonna bonna okutwalira wamu musumba Ebeneza Mukitezi nkutumiddeko musumba Steven Mbowe Kasenyi ku mwalo nkutumiddeko n'abasumba n'abantu ba Katonda mwenna abalaba programu eno Ndi Mugezi omumanya wiikendi neeyo gye tukunywa mabega yabaddemu ebigambo ne ŋŋamba nja kubuuzaako endaba yeeyo ebintu omanyi gwe olina glasses ezisinga ku zange nalabye omusajja Trump nga bamuyisizzaako ekyasi ku kutu kati singa betwogera kati si betwogera musajja baali bamumiziza omusu wiikendi eri wiikendi eri emabega naye okimanyi ekyo kyamuwadde tutumu kati mu polls exactly I know and I believe people are going to give him sympathy votes because of that naye akalulira kakyali bakiyita okukola kampeyini n'okubeera nga bongera okuyega n'okulaga manifesto yaabwe I don't know how people see things but I truly believe nze ng'omukkiriza nti Trump is the right choice for us as believers omanyi baganti sajja biteribulawo kalungi alimu embala ey'obwakatonda era actually bwe yali ayogera ku lukiiko lwabo olwo lwa RNC convention yaabwe gye bakola nga ba Republican
yagamba nti aliwo lwakisa kya Katonda. Wewawo. Exactly. Ensonga yeah. Lwaki mulamu kugamba omuntu bw'abanga agulumiziza Katonda. Mm. Olw'obulamu bwe ate liribeera ddala ddene nnyo. Ayina good decisions zakola newankubadde samwe yazibanga enkambwe. Naye sometimes back I had Pastor Siruadda nga agamba omutume presiding apostle nga agamba nti God is not fair. You understand? Yagamba God katwatali fair. He is God. Okitegedde. Gwe womwetagira okuwa fair. He is not fair because of you. He is God. The way he pleases is the way he acts. Yes. Anyway, which way to it the way it is. Weekend is a bili twawe omukisa ngwa Katonda yakuwadde nawe ekisa. So ngali ya 666. Na n'otusemera temera ekibuuzo kya 666. Naye era nzikiriza anti bagamba anti wova toyombye wotera okudda. Exactly. Ate emboozi tebankadda jima ya jikaddiya. Ate se muto watire gege watera okudda. Ezo zonna ngero za Luganda. Yes, olwero tutanule. Nateera olambulule ku bigere. Otuzeyo wali w'omusajja munnabyafaayo era the reformer Martin Luther Jr. Martin Luther the reformer. Exactly. Oh, you remember the Luther? Wanga wogamba Junior. Obo genzo mu Black American. Yeah. Hey, kati tudde ku the reformer. Tuli ku Martin Luther the reformer. Twamuleka omusajja yali mu Germany. Aha. Twamuleka ali mu kibuga kibaita Worms. Nga bataka ni committee nene ya Kabaka. Yali emperor bwenzijukira nga Emperor Charles. Yes. Yadi ya tude wamu. Charles the Fifth. Nga bamu yise. Nienga nero manaye rinye mchoto. Egama omusa joyo asuse gonja wakalira. Na agena maguja weyo tera. Yes. Kakati yao. Watuleka. So tuwa galo kumanya biche evidam because chenzi jukira mugonde chiri mufoloma liange. Nti bali bamu yise ye woze kuhuni. Wankwale waluwa uchuku wali usose nerutu ulanga tali imu. Awono woje mandu so gotunasole na tera kakati era obori ya okujukiza mu katono kumulabi wa formulungi kumanka kati weeks 2 ku 3 ziba nyingi we waho ate tijukira anti Martin Luther yitibwa okulabika ke eri akachika kati agenda okutula muamuzi yeah olukiko luneno terwali lwa kulaba Martin Luther yekka yeah it was not good for him Emperor Charles the Fifth Kabaka Kalole owokutaano yali yakatula ku nnamulondo ya Bugirimani yali ayagala okwongera okulaga oba okwoleka byagenda okukola eri betuyita territorial princes n'okwogera ku nsonga endala ez'obwakabaka ate yalitaba mirukaso ate gwe gwali mulabika gwali gusoose okubeera nti agenda asisinkana ba territorial princes kakati nti ate biseera byoyagala okikolera waaliwo ensonga yali eboyiringa mu bwakabaka efumba mutuku yeye ensonga ya Martin Luther Roma Vatican eyagala omusajja ono agibwewakolebweko naye ate jjukira nti bamugolole ttumba tebalina maanyi bo benyini kujja kwegamba bwekuba kumuttira wano wabula baalina kozesa abakulembeza be Bugirimani okwanga basa mu nkola ekiragiro ekyo ekirubirwa kakati nti Martin Luther, actually, before nga tanabana kuyitibwa, omukiso wa papa yalondebwa. Okubeera nga papa. Yes, okubeera nga ajja kulw'okuwozesa Martin Luther mu lukiiko olwo. Yajja n'ekiragiro, yajja n'ekiwandiiko okuva ew'omukulu. Ng'olwedde ekiwandiiko kimaze okwexcommunicate nga Martin Luther. Abaganda tugamba nti nga maze okusala eggoye. Kwegamba nga ekyandikoleddwa okusinziira ku kiwandiiko omukiso wa papa kye yali alina Martin Luther alina kuttibwa he was supposed to be killed naye actually era kino kyayongera okulagamuko obuwanguzi mu ngeri emu oba endala kubanga twagamba nti ebiseera ebyo nga Pope muntu mukulu nnyo era nga alagira obwakabaka ne buvunama kakati omukulu okubeera nga excommunicating omuntu alaze nti nayigiza enjigiriza z'obulimba yeetaaga kubeera nga ajibwawo bwe n'omugamba kamuwulire kitegeeza nti oba weewuddemuko ku kiragiro ky'omukulu kuyisa lugayo mu bakulu kubakwata mu kirevu so naye ng'ate yasinga okupushinga Martin Luther okuwulirwa ye mwami gwe baali bayita Frederick the Wise twagamba Frederick the Wise yali omu ku baali bayita territorial princes abalangira abaali bakulembera ebitundutundu ebinene mu bwakabaka obwa Bugirimani kati awamu n'abalala ne boogera ne Emperor ne bagamba nti Martin Luther ono kajja awulirwe
olw'ensonga nti ono eyasookawo yali omukiso wa papa bw'asooka okubanga asindikiriza bano Martin Luther atibwewo aleme okuwulirwa kugamba kyabakwata ku mutima olw'ensonga nti waliwo ebintu Vatikaani bye yakolanga nga bikosa Abajamani ng'esalawo nga bweyagala ebatunze endalu gy'ensi ya kugamba ebalagira ebateekako amaanyi teyebuuza ku bakulembeze batwala Germany kugamba corruption yali mungi nnyo kaakati ne bagamba nti nedda tetujja kubeera ng'omusajja tutamutte katumuwulire kaakati kwe kuwandiika ebbaluwa eyita Martin Luther ng'ebbaluwa eyo yaliko ne kye twayita safe conduct ogwo gwe mukolo gwa Katonda ogutayimba obukuumi ogwa Isaaya gwayogerako tewalajja mutu osaako bulabe ng'atambula kaakati Martin Luther bw'ati atuuka okujjewo mu Worms era yaleka asiibudde abamu ku banne ennyo muganda waffe gwe twayogerako Melanchthon oyo era yagala okujja naye erinnya Melanchthon sigalayo nze bwe nnaabanga nzitiddwa osigale ng'oyongerayo omumuli kino nno kituyigiriza nti ffe abakulembeze twetaaga okubanga tufuula abayigirizwa twetaaga Katonda kyatwesigisizza tukiwa abalala ate bayinza okubeera nga bongerayo omulindo Actually, when you go to Uganda, you will see that one of the things that you can leave behind is the best legacy is passing on that you know exactly to another person. You know what I told you. Exactly. Your wisdom, your legacy, you will call it a chomani. Exactly. Passed on the way Jesus did it, because he took the 12, never feeding a chintu echirungi nnyo. Yeah. Ati never to feeding aneje tulye. Paul agamba ati Timotheo nti ebi bawulira okuva gendi maso ga bajulirwa abangi. Biwa abasajja abeesigwa abanaayigiriza ate abalala oba okiraba kakati kikulu nnyo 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 okubanga tufuula abayigirizwa ekisinga okunakuwaza ekkanisa y'olwaleero tereze okitegeera nti omusajja abeera omu nebakusanga ngogo by'omuzimu musebe awantu awo ng'omukulu taliiwo oyinza okubitottola naye njagala okukomawo ku nsonga nti Katonda kyatuyitidde okubeera nga tufuula abayigirizwa yeah, we make disciples. Someone made a very important statement njagala okukola mu maaso g'eggwanga omu ku bantu be nabaddeko nabo in the course of the week yakoze statement n'agamba bw'ati nti singa omulenzi teyajjayo emigaati etaano n'ebyennyanja ebitaano Yesu yakozesa okuliisa abantu 15 oba oliawo tebandifunye kyakulya kale oba oliawo mukama waffe yandikoledde mu ngeri endala naye kyeyabadde agala okugjayo nti omulenzi ono akatono ke yalina bwe yakaganya okubeera ng'akawaddeyo kayinza okuyamba abalala Katonda yakozesa ako mugamba bwe yali ayita Musa ku lusozi Sinai yamubuuza olinaki mu ngalozo what do you have nange njagala okubuuza abantu laba mu ngalozo olinaki amaaso agasomao kyalina bayibuli ekyasoojiwa obudde waayo obudde osome waayo obudde otegeera amazima njagala okukomawo Martin Luther yaleka Melanchthon n'amugamba nti nze bwe nzitibwa gw'oyinza okwongerayo omulembe ekyo Katonda kyatuyitidde atugamba ati amateeka 28:18-20 timpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi therefore go kati mukole mutya mugende mufuule abayigirizwa naye mufuule amawanga gonna okubeera abayigirizwa nga mbayigiriza okukwata byonna nga mbabatiza okuyingira mu linnya lya Taata omutabani n'Omwoyo Omutukuvu era ndi wamu nammwe okutuusa emirembe gino bwe girigwako it was the command of Jesus Christ kakati olaba nti Martin Luther ali mu byafaayo naye tumufunirako ekyokuyiga olugendo luno olw'omwoyo teruli nnyo ku muntu kubeera nga gwa omuntu yalabisiddwa it is so much Katonda okubeera nga alabisirwa mu ggwe ate ekiseera kyo bwe kiggwako osobola okubeera nga ate abalala bongerayo omulimu ekirala kwe kuyigiriza abalala kakati Martin Luther wuno atuuse tukomyewe wamuzi atuuse wamuzi atuuka ennaku z'omwezi kubanga twamuleka asiibula atwaleka atuuse ng'ekibuga kikuŋŋaanye bajja bamugubi emigundi mukubi ebyomukubi ebisijja kubyogerako kati ennaku z'omwezi by 16th April ya lukumbi 52 mugu Martin Luther amaze okutuuka wa atonye wamu amaze okutuuka mu kabuga wamuzi kayuguuma abakulu nno baaliwo n'omulonde wa papa
kifaranye kisi kirungi okitegedde tekayuguma nyonga mukuru ononga ze lero singa waliwo mirembo gwa tiktok ngabaga lokula singa waliwo tiktok kakati no ulira kyandi itiri ngabaga wabula ngabaga lokula ba kumusajja ayimiride naagama anti papa si mutogwe kanisa gwani ne yesimba omusajja yayimirira naragira obwakabaka bwa Bungereza nasindika nomukise kabaka najjako neyongole najiteka wansi navuna magumu naga anti ayogedde papa John. Gwe Martin Luther Bubezi professor mu Oxford. Gwe itachi. Gwani. Oina maji. Oine gwanga. Who are you? Hey. Omusajja sebo. Gabagala mulaba. Anyo. Yo. Nebo yandi baze. Niba denze nange nandi zene mulingiza. Panange. Anyo yo. Ayimiriddwa okwogera amazima. Because by then, Papa yalinga atwali wanga the mightiest authority. And he was. Okitegedde? He was a superpower on his own. Omusajja yalina obuyinza. Kino njagala nnyo okujukiza abantu. Yagamba, yagambako ekibuga ekimu. Nti nzigaddewo eggulu ly'ekibuga. Nga tebawasa, tebaziika mu ngeri y'eddiini. Okitegedde? Ng'emikolo gyonna tebakkirizibwa kugikola. Ate olala wagamba luyagamba abantu, kill all. The Lord will choose his. Atuse wamu. Omusajja yalina obuyinza oyo. Kakani bagamba tebutulaba kusenya nvi. Naye naffe twali mata. Omusajja wuuno ana abantu baagala omumulaba. Ani oyo? Ate etirira. Eyava ebigambo ebyo. N'awakanya n'endalu jinsiya z'omukulu. Okitegedde? Kaakati bwatuuka ennaku z'omwezi nga 15, 16 yalina okuwummulamu. Hearing yali egenda kuwulirwa on the next day. Naye awo era yafuna abajja okumwogereza nti naye gundi ggwe lwaki ebintu bino byegaana? Lwaki abasajja tokkiriza n'ogaba ebintu bikyamu mugenda maaso ga kayo kubanga nga bakimanyi gyagenda. Tegenda badda. It is a matter of life and death. Era kanso bwesalawo nti waakuttibwa awo wenyini bakwati nga bwe baakolanga ba John Hass. Okitegera ba Jerome of Prague bonna batabate. Oluvannyuma kanso gemaze okola ki? Naye ng'omusajja mumalirivu alinga katongo. Omusajja yali mumalirivu. Katokotawe kasirira. Yali mumalirivu. Ate ng'ekimu ku bintu ebyasinga okuwa Martin Luther obuvumu nga bwe ŋŋenda okubalaga. Y'ensonga gye yali ategedde nti ebyawandiikibwa gwe musingi yes ogw'okukkiriza n'ebikolwa ekkanisa by'erina okukola. Yes, into the scripture is the foundation of our faith and practice as the church. Ekyo kyali kitudde mutima gwe. It was a key understanding. Nti bwe ekitali mu Bible tekiri ligo. Okitegedde? Nga tekikkaanya na byawandiikibwa si mazima. Zitusanze nnyo ffe ab'omulembe guno abalina ebyawandiikibwa emitwetwe n'emirannamiro ku TV ne ku masimu gaffe. Tugenda kuyimbira tutya maaso g'omutonzi ddala nga twawa Bible zirine ku masimu. Yes, twegeraageranye n'abasajja bano Martin Luther ddala abaakola emirimu egiti. Ekyo nno kyamuwa amaanyi bwe gati. Nti buli bayimiriranga maaso g'omuntu yenna bano abaamugirira ebbali omusonseka ebigambo yeegaane. Yabagamba omuntu yenna bw'abeera ng'asobola okunkakasa nti ndi mukyamu mu byawandiikibwa nja kwegaana bye nayogera. Naye nga babiri nayo. Ate babirira. By the way, Katonda yawa Martin Luther ekisa. Yali musajja musomi. Okitegedde? Yalina PhD mu theology. Ng'atoggyeeko ebitabo ebyo. Yali azzeeyo Mukama n'amuwa ekisa okusoma Bayibuli mu nnimi mwekola ki? Mwewandiika. Ekyo twakiraba Greek. Oyo mugenda kumpola. Ng'amanyi ng'ayina ekigera w'atuuse. Ajjayo ekyawandiikibwa. Okitegedde? Ate bwalwa nnaku z'omwezi 17. Mwezi tuli mugwakuna. Kooti n'etuula kooti lutiko. 15 mugumu. Yeba kooti lwali lukiiko oba yitibazze Mwozesa. Sewe. Byonna ebiri. Enjira bange ekubyeko bugule. Buli omu ayagala okuwulira omusajja ono. Kikyagenda okwogera mu maaso ga kanso. Nga bw'ojja ng'oli kaso tebakugamba excuse us. Otuukayo otya? Kooti ejjudde. Emperor ali wali. Omukiiso wa Papa. Osobola okutuukawo wali. Ebitiibwa ebiri awo. Tosobola. Ng'omukulu atuula wano n'ekitiibwa ne kituula wano. Ngaani? Otuukayo ngaani? Ng'agoberera ensonga. Ayayayaya sebo. Osaagira kuba osaagiddeko. Kakati bukedde. Yes sebo. 15, 17. Nakuza omwezi mmeka awo? 16, 17. Nakuza omwezi 17.
Bubukedde. Yes, sir. Tuli mwezi gwa April. Lukumbi tano, abiri mugumu. Tuli wamzi. Gwe mwaka, tuli wamzi. Bujiri mani. Omusajja, njagala, owa, kugama. Mundooza, ichiche chari mwanonga ingila, iwanka, chiji, abakulu jebatu nde. Neka hakati mwatu katonda, na ndela katonda nga akola omulimu gwe. Abantuwe, abazamu amani. Achuninsonga rachi nchogedi. Rachi kuno kwali kola kwa katonda. Byali bido katonda nga agolokose kanisa jijja myaka egy'ekizikiza. Kituufu. Okujja mu busibe obw'ebikolwa by'abantu n'enjigiriza ez'abantu ez'ekizikiza n'osinza ebifaananyi. Ng'agitwala ku mutendera omulala. Era tulaba nti okuyita mu matendeza ne banna okutambula kwe baatambula. Be baatandika omugendo gwe bayita Protestant Movement. Naye wano wona tabanna alowooza ku kigambo kye bayita Protestant. Byonna tugabira byatandika ddi. Biri mu maaso. Kivaawo. So omuntu yenna buli mulabi waffe sigala ng'ogoberera. So afuna akatebe atuulire ddala. Weebale nnyo. Kakati wuuno obukedde yeeteeseteese okubeera ng'ayingira ewaatudde abaki? Abakulu. Ewaatudde abakulu. Kakati waaliwo omukulu magye omu eyali okumpi awo ku mulyango bajjukira nti abakulu gye babeera se bakuumayo. Ekituufu. Bw'oyingira n'obasula mwaka bbomu nga bakoze wano Trump. Okitegedde? Waliwo abakolaki? Abakuuma. N'amukuba akaama. N'amukuba akaama. N'amugamba atya? Nti bw'obeera nga kwagamba ky'ogenda okukola kya kitiibwa nnyo okusinga ekitiibwa bajeneraali bakapitaano kye bafuna mu ntale ezaayiwa omusaayi omungi ennyo zonna ze tubaddemu. Kwagamba nti ky'ogenda okuyimirirawo kino ky'osazeewo okukola okuyimirirawo ku lw'amazima kinene nnyo n'okusinga entalo ze tulwanye nga tukuba amawanga n'okutwala amataka omusajja ono kyamugamba era n'amugamba bw'ati nti bw'obanga ky'ogenda okwogera omanyi g'emazima yimirira ku ekyo. Waliwo omusajja ali mu Bayibuli omu erinnya lirinvudde mu mutwe but the Bible calls him a son of encouragement. Barnabas. Eyali kowaka wa Paul. Nadala emyaka egyasooka Yes, Barnabas. Exactly. Bible says he's a son of encouragement. That every time that the apostles were persecuted, nga babakubi, babayiganyiza, babatulugunyiza, nga mwana tunawo benyini balinga abaweddemu amaani. Exactly. God could use Barnabas. Exactly. And he spoke words of encouragement to them n'abagamba mugolokoke. Yes. Awe ni. Mukoleche mulina okukola. By the way, erinnya lya Barnabas. Yeah. Erinnya ekigambo ba bw'okizeemu lyona nekitegeeza son. So Barnabas lirimu ekigambo son of nabbi ekigambo prophet. Kwegamba bw'okizaayo mu nnimi ezo kiri nabbi. Kakati Barnabas kyakitegeeza son of prophet. Baba bamuyita son of encouragement. Kati lumu Paulo yaddayo bwe baamuboola abayigirizo yaddayo waabwe ne Talusisi gyalabatasasi kakati bwaddayo abooluganda bamugaanyo yayiganya ekkanisa Barnabas yaava eno ono Paulo natandika n'akozesebwa nnyo mu buweeza buno bw'omutume Barnabas yaava eno nakkirira e Talusisi n'akwata ku Paulo kumukola n'amugamba muganda wange imuka jatuge awo omumanyi Paulo waagolokoka okuva e Talusisi n'ava ewaabwe teyaddamu kudda mabega. Olina ky'onzijjukiza mu bufu obwo bwennyininnyini awo nga tuyogedde ku nsonga y'e Talusisi anyongera okujjukiza ku Live for Christ TV nti omusumba Isaac Chwebeki OWS n'obwezi bwa Kansanga Miracle Center bategese a trip oba okulambula nga kuli mu kibuga ekyo kyennyininnyini kye tuwogeddeko mu nsi ey'eyitale rather mu nsi ey'ettake ekibuga ekyo Talusisi nga bwe tukyogeddeko Paulo gye yakolera emirimu gye gyazaalibwa. Nolwekyo enteekateeka zonna zigenda mu maaso eri gwe yali yagadde okwegatta ku musumba Isaac Chwebeki OWS mu lugendo olwo olugenda e Turkey olabe ku bibuga nga Talusisi n'ebibuga Paul gye tandikira enjiri ne gye yeekwekanga byonna mu lugendo olwo. So tukaana ku studio za Zaris TV butereevu ojja kumanya ebisinga ku nteekateeka eyo genda okulambula ensi eye Turkey. Era njagala n'okujjukiza nti ennamba z'essimu eziri ku lutimbe lw'owe wennyininnyini gwe abaleeta kamanya akagambo Barnabas nga wandyagadde okuwa omumanyika sikugundi ssente za tuition kw'obooziyisa ka mobile money ajja kkalaba naye okusinga byonna osobola okuyisaako ekibuuzo kyo n'okusima n'okwebaza olw'ebyo byonna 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 ebikukutteko n'ebikunyumidde ne byandyagadde okwongera okutumanyisa mu puroguraamu eno eyandi mugezi omumanyi nzikiriza n'abalabi abalungi awo wennyininnyini nga tujya e Talusisi newankubadde nga tukomawo ewamzi tugendeko mukubula omukulu generali yakamukuba akaama generali amukubye akaama kyo kyogera kituufu nywera awo wennyininnyini nga generali yakyamukuba akaama naffe bwe tuli omukulu gwe bayita Martin Luther tandajjawo bigere era bwe tugenda omumusanga kati mala okuva kabureeka katono tukomewo weewaawo
okuumula munga kutali kutuuka nate tukomyewo lukoche buto emboozi egwa makerenda eyebyafaayo tukyali mu kibuga Worms omukulu munnabyafaayo era the reformer Martin Luther ajja agasimbagane n'abakulu abatudde dda awo wennyini nyini twagala okwegala okwebaliza ggwe akyatulaba okola kyattendo okola kyamaanyi weebale nnyo kubanga otuwa omukisa ennamba z'essimu eziri ku lutimbe wansaawo nyongera bwongeza okujjukiza nti isaako okusiima isaako obubaka bwo isaako ekibuuzo kyo butereevu naffe tukusuubiza nti Katonda katadde mu ofiisi eno y'okubanga tutanya ensonga zino ekibuuzo kyo tujja kuba twongera nnyo nyini ddaladala okubanga tukittira ddala bunyi obanga tukikuddamu Katonda nga wala batuyinzisiza nzikiriza nate era mu ngeri y'enjawulo ntumire ku bantu banga bawangalira mu bbendo bende eryo ery'ekitundu ekyo ekyo eky'ekiteezi awe ngamba kiteezi kkubira erigenda ekiteezi Lusanja kiteezi mulimu ebyalo nga Namalere Nammere ne bannaffe abawangalira ekizingiza ebbendo bende eryo mwenna tubatumiddeko mwebale kulaba Rest TV ate mwebale Keeping It ndi mugezi mugana nga mumanyi sapo kulikayo mu short break eyo limaliriza onde se ensonga zinyumidde omanyi nakutaddeko pause nga bwona okwatali moti n'ogigira booti n'ogamba baana mwete muju kwatako n'ogiwanika waggulu booti nga tuyagala bajje mu kyano gy'oyagala so omanyi nali artist no sebo wagala bwagi kumba mirimu gya kusiiga nasiiganga ebifaananyi ssebo nsini ya five abalabi bafa bulungi bakulaba tomanya mubonyiza okufunamu abanakuyita tompita wakusema naye kati nsiga akafaananyi nga ekooti n'olukiiko olukutte bwe luti naye ng'omukulu ajja bw'ati niwabawo amukwata ku mukono bw'ati n'amukuba akaama n'amugamba muganda wange ddamu amaanyi nywera awo otulese What happens after? Amugamba anywere. Kyenzikiriza nti bino byonna byaliwo Martin Luther yongeza okwongera okufuna obuvumu kubanga yali ayimiriddewo olw'amazima. Mu mirembe gyonna gyonna gye tuzze tulaba egyekkanisa wabeerayo omuntu asalawo okuyimirirawo ku lw'amazima. Omulabi waffe omulungi. Bulijjo tusalengawo okuyimirirawo ku lw'amazima. Kubanga Martin Luther yali akimanyi nti eno gy'agenda bandi basobola okumusalira okufa kyeyava agamba Mary Langston nti bwe nfa. Yali mwetefutefu yagamba kugamba tali mwetefutefu kutulugunyizibwa kyokka n'okuwaayo obulamu naye ng'agamba nti siva ku kigambo kya Katonda mbanyagaanako nawe kyandikibwe kyeki ekyogera ku nabbi yali nabbi Eriya yatuuka n'alowooza nti ye asigaddewo yekka yekka najja agamba maaso ka Katonda namugamba mukama nze gw'olaba ndi bubi baagala kunzita Katonda yenyini namugamba nti ssebo nze gw'olaba nina abantu nga kasanvu batavunamiranga bayali kikiri kyoyogedde nti buli mulembe wabaawo ayimirira nga tebagenda kuvunnamira bayaali na kintu kitali Kristo kakati nno omukulu atuuse bw'atuuka jjukiraolukiikoyalinaku otuula ki musajja alina okutuula awo n'awulaoyagala kukajjala mu maaso g'abakulu fayiro ne zivaayo ate otuule Twala. Yayina okuyimirira. Bwantogoga setala mu lutobazi. Sebo bitebye. Otandika otya? Kakati olukuŋŋaana olwawa muwozesa n'akubiriza olukiiko. Bali bamuyita Dr. Ek. Muganda wange Ek, munabyamizannyo wano ku Rest TV kutumiddeko. Mukulu wo wuno tumulabe wamuze. Omukulu ono gwe twogera bamuyita Dr. Ek. Kati nange Ek muganda wange nkutumidde nnyo munabyamizannyo otyo. Dr. Ek ye musoyisoyi. Okitegedde? Era ne bamugamba bamubuuza ebibuuzo bibiri. Byamugirana. Dr. Ek yabimubuuza. Bagamba byannabansasaana. Ekisooka tunnyonnyole. Ebitabo bino bye tulaba. Ebiwakanya endalu gy'ensi ya. Ebigamba Papa sugwe mutwe gw'ekkanisa. N'ebirala nti Kristo gwe mutwe gw'ekkanisa. Bibyo ssebo kye kibuuzo ekisooka. Naddamu atya? Oba yasooka kulira na kiri ekyokubiri. Kugenda mpola. Ekibuuzo ekyokubiri. Oneegaana bino byonna by'owandiise n'ogamba nti bikyamu era obisazaamu. Bibuuzo ebyo yalina kubiddiramu awo. Agasimbaganye n'abakulu empura. Erisa Amoga. Omubaka wa Papa okutwa ku nkubula. Sebo awantu wali wali. Waliwo n'entiisa. Ekitiibwa ekiri awo okimanyi. Era Martin Luther ayimirawo ku lwa kisa kya Katonda. He stood by the grace of God.
Wachitegele, ya imirira oru achisa cha katonda. Bamubuzi zebi buzo. Kakati nechibira uche chinono wa manga. Bamubuzi zebi buzo, chisoka ya chidamu. Na gama antichitufu, evita bebyo byange ranze ya biwandika, nzebi vunanyizi wako. Ekoti, nakiriza, chisoka ya chikiriza. Buri mwasiri samutunu de wati. Nagenda kuchoku vili. Botem your feel. Naga wakama bangi. Nisaba mumpe muo budde. Njizo kuvera anga. Ensongene yokuwega anabi no vina wandika. Njisenge kaburu unji. Akachuka kechala banti chari chiru unji. Ndiba agenda kubanga bao response. Kwa gamba eri comprehensive. Weju do buru unji. Mba njizo salo musango buru unji. Eri fortified. Aha. Echisoke bitababi kiliza. Wow. Echoku vili. Na basawa ya kadde. Agenda alambike nsonga. Agenda soka. Iii. Nyo mkama, afe tupina mutawana. Genu kolechi. Haba nyonyo laka wonfu naka. Iii. Dayo, wete kiki. Chita kisa kote ya tu. Na furuma. Ya tuwala dachikanga tana au. Haa. Wa, ya suka muko. Ba ine bidabi bali bogeda. Nyenge vyari yibikuru vyebio. Nga kasesho nike nga iye. Still, era suka muko dezari tana. Eee. Kumanga, abanabe ya fayote babila ga dezari tana. Oba zari zika wansikwezo, oba zari zisukamu. Opusinzira kumbozi. Zari zisukamu. Kakati, buwa omukuru. Na afuruma. Afurumiemu. Awele do mwagani. Bamu wate nakumekawo. Yalina kudanki. Eee, naku. Eee. Yalina kudanki, era. Ifa, enaku, bwane watuke na mkwoti ya Uganda wano. Baga mbo iwa muze yari maana. Awele duwa wiki sezi. Vyo geno kugiratobi manyi. Eh, afunga baamu wangu. Yari no kuma huu. Anyonyolaba kuru ensonga. Sibu, nebakuza yu mkwoti wano. Wiki sibiri wa mezeji. Onega, nabi nobi onabi wa wandika. Ragenze ensonga azirivai zini. Kakati matunza buwa agenda. Katonda ya mua amagezi. Na asenge kukudamu kwe burunji. Nga mkakamu, nga tani maso gaka chiko. Kakati manae katonda ino. Chirocho nea ya sura kuba winter. Nti yafuno mwaganya. Oguwandi kububaka nukudamu ukwe. Elie chivuzo chabwe. Bulunji, nga buateka mnevi yao andikibwa. Okongero kaka sabali. Nti shinochiri wanawajiti? Eee. Nganya njiriweze kama wezi. Ocho gerango china kubukakafu. With clarity. Eee. Kati yasenge kububaka boy mumitenderanga ena esatu kuena sajyo yalina amagezi naso kwaga session yesoka nakulumulo kaloka nga bimaze ii cherage nokoga kwali achi manyi amaze banga achi wandika ku wana inakola summary ngabo twakola ngo upapule elimu mu senior six ah inokola presentation maso ga bakulu wakola ka summary report abalage ensonge ene yokukiriza kwe era amalirizenga yeganye obaba bulire kirala kyonna ekiddakawo kakati mukusenka session ye session esoko ba section yesoka yayogera kukukiriza faith nebikolwa jukira Martin Luther bwe yali e Roma nga agenze Roma kugamba kama yayogera mu mutima gwe yayogera jyali. Ujukile dobo zile ya yogira na ye. Ye, ya mugamba. Ntile just shall live by faith. Baro mesure soka. Nji omukiriza, anabe la mulamu. The just shall live by faith. Omukiriza abe la mulamu. Omutukuwa abe la mulamu. Omutukuwa anabe la mulamu wakiza eche badenja gala. Omutukirivu. Anabe la mulamu wakukiriza. Era Martin Luther ezimu chino njagala abe ya fabarunji bategere. Ejimu kumilandira ja Protestant movement. No kutandika kwayo mu Martin Luther ngo kubakozesebwa Katonda. Waliwo kumanya kuno nti obulokozi tubufuna lwa kukiriza si lwa kugulenda lujensia. Byemu ku Martin Luther byakatiriza mu section esoka. We receive salvation by faith in Christ Jesus. Nti tufuna obulokozi lwa kukiriza Kristo Yesu nga mukama wafe sosi lwa kwegulira endalu jensia. Ayogedde ku kukiriza awa peti abidde kalimu obuuka okitegedde ekyokubiri nayogera ku bikolwa works of faith exactly for the Bible says that without faith engeri jya yanjwa mu section yenu abakulu nabo yabakwatako kwanga bagamba kituufu. Nti omuntu bwabeera nga atabula obulamu bw'okutya Katonda aine ebikolwa byakola aine ebibala byabala
as the Bible says, yanyonyola okukiriza n'abalagana obulamu omuntu bw'atambula omuntu alina okukiriza mu Kristo Yesu. Agenda okulaba abakulu, waliwo pointi gy'okoona n'olaba abakulu nga banyenya emitwe. Omumanyi sooka olindeko naawe. Hati awo otutte mu giya namba 3. Kakati bino section y'esooka. Sooka olindeko. Kati bino yabiteekateeka mu kiro. Weebale nnyo. Aweereddwa obudde adde yo. Ne bukya ku makyera nga bakulu bamwetegekedde. Ng'alina okumawo eri olukiiko ayogere. Kati banaasula awo nti bakwewiiki namba. Tomanyi ky'ogenda kwogera. Era bw'atuuka ne bamwokyezaawo n'atandikirawo. Yalina kutandikirawo. Section ey'okubiri. Party ey'okubiri. N'adinawunsinga kye bayita corruption. Eri mu ofiisi y'abapaapa ne bapaapa bennyini n'abakulembeza abalala. Yaliwo ebiseera ebyo. Wanawaga nti mulisa, labisa mulisa. Okitegeera? N'ayolesa obuli bw'enguzi obwali bugenda mu maaso n'ebikolwa ebitaali bya bwesimbu. Okitegeera? Bya mazima. Exactly. Ebintu ng'ebyokutunda endalu gy'ensi ya. Okitegeera? Obutali bulambulukufu bwa nsimbi ebyali bigenda mu maaso mu bamu ku baki? Ku bakulembeze. Section ey'okusatu. N'adinawunsinga n'abantu abawagira ebikolwa ebyo eby'obuli bw'enguzi nabo n'abalabisa nga bw'olaba gundi oli yali atunda endalu gy'ensiya John Tetzel omwami oyo n'adinawunsinga abantu nga kisinzira omwana omutuuma linnya oyinza okubeera ekiseera omutabaliwo n'omutuuma tatize okitegedde so kaakati n'adinawunsinga n'abantu bwe batyo abaali bakola ebintu bwe bityo era Session is so bwasooka okwogera nga wa session zino zonna ssatu wa section ebitundu bino bina bisatu yasooka kwogera mu Lugermany ayogera obubaka bw'awandiise ayogera era ayanjula okukkiriza kw'alina maaso g'akakiiko abalaga nti obulokozi okusonyiibwa okwejjeerezebwa tukufuna lwa kukkiriza by faith we become kati section esooka ng'ayanjula ebitundu bino ebisatu agikola mu lulimi Olugermany abakulu ne banyenya emitwe kati ne bamugamba nti obyogedde mu Lugermany weebale biddemu ng'obyogera mu Lulatini kati newankubadde nga yali mukoowu kusindika asitamye newankubadde nga yali mukoowu yalina okuddamu ebigambo bye ate mu lulimi Olulatini kakati kino kyekyaliwoyali kira emyoyo kino kyekyaliwokino kyekyaliwo nti yafuna obudde okwongera okunnyonnyola ensonga ye n'obubaka bwe mu maaso g'akakiiko era exactly nekimwongera obudde abakulu bano okwongera okufumiitiriza ku bye yawandiika Ali bujja abaganda bagamba nti ogusula gukuwa empoza okitegedde omusango bwe gusulawo leero nibagaa tugwongereyo enkya ogenda n'okulunga omutw enoganja gwoza bwenti kati kyendabaawo mu maaso awo esebo okitegedde kaakati bw'amala okubiwa bino byonna ng'annyonnyodde mu byawandiikibwa abalaze annyonnyodde ensonga y'okukkiriza response yali emu eyava mu ek naye banne oneegaana byoyogedde nti si bituufu abo baali tebawulira byali bibayita ku nviiri okitegedde ne banne will you retract bino byonna byoyogedde maaso g'akakiiko awo okukkiriza kwe ne kugenda ku kigezo kuli ku weighing scale otunyonnyodde bulungi nnyo otulaze mu byawandiikibwa ensonga ezirambise oneegaana kyoyogedde kakati nga ye Dr. Ekibimbi ku bintu byayogerako agamba nti ebyawandiikibwa gwe bimu obikozesezza okunnyonnyola ebintu ebirala naye ng'ate matunda yabadde Bayibuli mu mulamwa gwayo anti kwe kuga nti abo yali afuuyira mu ligandere kwabo in particular because abo bo baali tebaagala kintu kyonna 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 however much ne weyandinnyonnyodde atya they wanted him to recant or to die exactly kakati eno yali response ye mu maaso g'akakiiko era ebigambo matunda byadda mu maaso g'akakiiko n'okutuuka olwaleero bikyakola ebyafaayo yayimirira mu maaso g'abasajja bano bonna abaalina obuyinza okukola kyonna kyonna kye baali baagala n'agamba bw'ati nti okuggyako nga nkakasiddwa okuyita mu bujulizi in the testimony of the scripture
Mm-hmm. And clear reasoning. Okujja nga nkakasiddwa okujja mu bujulizi bw'ebyawandiikibwa n'okunnyonnyola okutegeerekeka sigenda kwegaana bye njogedde. Era n'ayongerako ng'agamba bw'ati nti nkimanyi sisobola kwesiga kakiiko kano. Wadde ebigambo bya Papa byennyini. Kubanga mirundi mingi nnyo mukontanye bino nabyogera maaso g'abakulu. Nga yakuba nnyo. Nti mirundi nnyo mukoze mutya? Mukontanye bwekenyiri. Mukontanye. Mwejideyo bulone mwekuba mukana mweka. Mwekubye enkokola. Kakati nze olwaleero nyimiddewo ku lw'amazima. Era sigenda kwegaana bye njogedde bino bigambo bya Martin Luther. Era n'agamba nti emmeeme yange ekwatiddwa mu kigambo kya Katonda. Era nsibiddwa n'ebigambo bino eby'amazima. Mukama anyambe, amina. Kyo Pawulo ky'agamba. Bino abyogera mu maaso g'akakiiko. Papa, mtume wa Papa awulira. Okitegedde? Ba princes bawulira. Bino, Martin Luther yabikola. Yes, lwakukkiriza. Yali mwetefutefu n'okuwaayo obulamu bwe ku lw'amazima. Kakati ffe tuli mu kanisa omulembe ogw'olunaku olulwaleero ng'aba tebalina na budde kusoma byawandiikibwa. Kakati onooyogera otya amazima nga tolina na budde kusoma byawandiikibwa. Ogenda okuyimirira kya mu maaso ga muggulu wali ng'onoonya empeera mu ggulu nga Martin Luther ayimiridde wali nga naawe atasoma Bayibuli ate ng'ogirina. Okitegedde kwegamba ekituyambako ki kino wano nti okusoma ebyawandiikibwa kyongera okutulaga okutambula kw'ekkanisa. Olaba statement ya Matiza gye yakola. N'agamba nti kwegamba omusingi ogw'okukkiriza n'ebikolwa by'ekkanisa bye byawandiikibwa. Bw'oggyawo ebyawandiikibwa tufuna njigiriza z'abantu, tufuna njigiriza za mizimu n'enjigiriza endala. Kakati olunaku olwaleero ng'abakulembeze tulina omulimu. Ebyafaayo bino tetubiyiga buyizi nti tunyumya bunyumya. Tuyiga okuva mu maanyi g'abaganda baffe ne bakadde baffe bano abaatusookawo. Ate ne tugolola obunafu bwabwe fane ne tuyitirira. Kituufu. Oba onfuna bulungi. Kaakati omusajja wuuno akulaze nti ebyawandiikibwa gwe musingi ogw'okukkiriza. Ne tuyina obudde bw'ebyawandiikibwa. Tuyina obudde bwa Bayibuli n'ekkanisa. Look at this scenario in the book of Luke, whereby Christ himself, our Lord and Savior, bamuwa omuzingo gw'okusoma. Ndoza asoma Isaiah esula ndoza yankaga mwemu. But when Jesus is reading this scripture, yes, akulaga is kabonera akalaga nti he himself respects the scriptures. Exactly. Era azisoma. That's why neyatwala ng'obudde n'azisoma, and that's why he was quoting them. Lwansonga nti bwaba singati yazikotinga singa yayitazimanyi teyandizikootinze oba singa yati yazisoma teyandizikootinze. Era kyava yogera mu kigambo yumu naga nti nze sizze kutoola ku byawandiika ebyo yadde kugamba ne Mukama waffe nyini tayawukana na kigambo. Exactly. Katonda tayawukana na kigambo kye. Otherwise, I remember even the scripture ega nti zaburi yaga nti yayimusa ekigambo kye okusinga n'erinnya lye. Okitegedde? Kaakati kino kye kiriwo mu kanisa olunaku olwaleero nti tubadde ekkanisa emaze ebbanga ng'eri ku njigiriza ez'abantu. Okitegedde? Etambulira ku bigambo ebitali bya doctrines ez'abantu. Ku doctrines endala. Men's doctrines. Yes, strange doctrines. Enjigiriza endala. Baguziza abantu ebintu nti oli akugamba gula kino, teeka wansi w'ekitanda. Why? Katonda ali mu kifo kino era Katonda w'ekifo kino. God has never been a God of one place. Bino byonna byebintu bye tulina okuddayo tutuule. Ng'ekkanisa tutunulire. What did we preach? Bwe twajja eri okukkiriza, kwegamba twajja kiki kye kwegamba what did we receive? Bw'ozaayo omulundi ogw'okubiri kyali kitegeeza ki? Kiki wafuna okuyita mu kuzaayo omulundi ogw'okubiri? Kuvuga mmolo kanene. Abazivuga nga si balokole. Onoobagamba ki? Nezibakuba nezibajjako n'amagulu. Nedda naaba nga alina namusanvu waka. Okitegedde? Nga si mulokole. Ogenda mubuulira njiri ki? Nga ggwe omusuubizza mmoloka yokka. Is it that all? Okitegedda? Bwe bulambuka buno obw'omubiri
wechikomaawo okitegedde kakati lwaki tweta kugenda mbyawandikwa nga basajja ono batulaga nti tulaba okulaba okutuufu. Paulo agamba nti byonna nabibeera okubeera obutaliimu. Jukira Paulo yali musajja wa kitiibwa byonna nga birina. Yali musajja mufalisaayo. Abafalisaayo ebiseera byebamanyi. He was a Pharisee. High class. Nga weebwa ekitiibwa agamba nga ndi Muyisirayiri ava mu kika kya Benjamini. Amanyi obuvo bwe. Okitegeera? Kukikwatagana n'amateeka ndi Mufalisaayo nga manyi. Ndi musajja weebwa ekitiibwa mu bantu. Naye byonna nabibala okubeera empitambi, nabibala okubeera obutaliimu olw'okumumanya oyo Kristo. Okitegeera? Nyinze n'okufaananyizibwa mu kuzuukira kwe waawo ne mukufa. Okiraba? Kaakati nti Paulo ye ng'omutume atunuulidde kino Kristo kye yamukwatira eky'omwoyo. Kaakati ffe problemu olw'enjigiriza endala n'otunuulira ebintu ebikwatikako. Okitegedde? N'ofiirwa kiri eky'omwoyo. Era ky'ovaolaba nti abantu bangi nnyo abamu bagamba nti omuntu bw'amala okugaggawala abamu beerabira Mukama waffe. Okitegeera? Kiki wayigirizibwa ki? Walina n'enjogera kuganze. Eyo ngenda sikyasaba, ngenda kwebaza. Kugamba njigiriza ki gye wafuna? Omanyi ekyakwatirwa mu Kristo Yesu. Omanyi kye bayita obulamu obutaggwaawo. Wategeera nti wayingira obwakabaka bwa Katonda. Wategeera nti oli mwana era oli mutabani mu bwakabaka bwa Katonda. Ekyo manyi obuzito bwakyo. Kankubuulire. Olwaleero olaba Setaani n'emizimu gy'asuulibwa. Tegirina mwagaanya kudda mu bwakabaka bwa Katonda. Malayika bw'ogenda mu Bebulani essuula esooka. Bayibuli erina bw'eyogera awo. Dine malaika zeewunya nti omuntu kye ki Katonda okumujjira. Zabuli y'omunana. Akijja mu Zabuli n'akiwandika Bebulaniya. Who is man that you made him a little lower than the angels? And even like a god. Exactly. Kwa gamba. Naye ate n'omwezigisa emirimu gy'emikono gye. Bebulaniya esula esooka n'eyookubiri. So kaakati nti naye ate Mukama yamujjira okukola ki? Okumununula amuzze mu bwakabaka. Bayibuli eyogera mu Baruumi essuula ey'omunaana nti kiki ekiritwawukanya n'okwagala kwa Katonda? Kulaba nnaku, kitala, kufa, buwanvu, kulwala, kiki? Nti teri kintu kyonna kiritwawukanya n'okwagala kwa Katonda okwatulibwa mu Kristo Yesu. N'amala n'akubuuza nti olaba yawaayo mutabani. Kiki ataliko? Kwagamba Katonda agezaako okubeera ng'atulaga mu kigambo kye. Nti kye twafuna kino eky'omwoyo obusika buno obw'omwoyo buli beyond everything. Ky'ova olaba nti waliwo Mukama waffe Yesu Kristo yagamba omusajja omu, tugenda otunde ebyo byonna by'olina obiwa abaavu ojjongoberere. Kwegamba omusajja ne yeemulugunya mu ye ng'alaba nti ndi musajja mugagga, ng'alaba okwegamba okuwaayo byonna by'alina ate ajja agoberere Yesu. Omusajja abeera mu kutambula dda wano dda wali, era mu nnyumba y'ono, era ali mu nnyumba y'olo, kitegeera? Naye ng'ate ekikulu ekyali awo kye kiri luddawa nti waaliwo obusika obw'omwoyo, waaliwo obulamu obulala, waaliwo obulamu obutagwa, waaliwo essuubi ery'okuzuukira, ery'okutambulira n'okubeera mu nsi empya n'eggulu eppya. Okitegeera? Kugamba there is nothing physical ky'oyinza okwenkanyankanya n'ekifuna mu Kristo Yesu. Kati ebyo byonna okubitegeera ogenda bitegeera otya? Ng'okomyewo mu Bayibuli n'olaba essuubi ly'ekkanisa lyeriri luddawa. Omumanyi nzikiriza nateera nzijukiza abalabi baffe abalungi abatulaba kaseera kano nti ku nnamba z'essimu eziri wansi awo oteekako ekibuuzo kyo, oteekako obubaka bwo, oteekako embeera yonna yonna gy'oyagala twongere okuttaanya wano ku puroguraamu eyandi mugezi. Njagala okutwala mukisa guno okwongera okwebaza baganda baffe, bannyinaffe, mikwano gyaffe, bataata ne bamaama ne baweereza bannaffe yonna gye muli nga puroguraamu eno mugyagala era nga mufaayo okutuweereza ebibuuzo temujja ng'okwo, era n'abo bafuddeyo okusomesa ekigambo kya Katonda kubanga bwe busika ddala ddala era n'obuvunaanyizibwa Katonda bwe yatuwa. Mumanyi komyewo gy'oli. Kati Muganda waffe ekkooti egamba ki nga maze okubagamba ensonga eyagambye sigenda kwegaana? Ayimiriddewo olw'ekigambo ky'ayogedde. Ali ku mazima g'ekigambo kya Katonda nga bwe tuzze tukiraga n'obukulu bwakyo lwaki tulina okukibuulira. Awanyweredde. Kaakati ekkooti eno okusinziira ku ekisa kugamba n'amaanyi matinza gaayogereramu mwatu tegaali ga bulijjo, era baalina okubeera nga basooka okumuzaako ebbali okumuggyawo bo bennyini bakubaganye ebirowoozo basalire basale ogwe bakiyita kusala basale omusango bateese ekiteeso ekyenkomeredde ku kye bagenda okubeera nga bakolera Martin Luther ono
bamuwungula ko ne bamuzzaako ekebbali onfuna bulungi so kaakati nti oluvannyuma lw'olukiiko olwo abasajja bangi mu bo ebigambo by'amatunda byabakwatako wadde baali tebasobola kukyatula maaso ga bannaabwe baalaba okwogera amazima n'ekigambo ekyali ekyebyawandiikibwa mu biseera ebyali eby'ekizikiza onzijukiza omusumba wange kasibante Pastor Charles yadda abu yajewudeko n'agamba nti akalaiti newe kaba katono katya okitegedde kagoba ensikiza ebaawo okitegedde so what I'm trying to say this light yamatunda jali akotte yali ntono nnyo ngeri nga katado bawe kati but look upon the impact kati jeriseo jekolezeza yemulisiza mu kitanga that people even those that are elite abantu dem luchiko batandise okukuma olw'okutoola ku kitanga kiri mu mitima gyabwe yakkiriza okubeera ng'atambula n'amazima katonda g'atadde mu mutima gwe yakkiriza okubeera ng'ayimirirawo ku lw'amazima yakkiriza okukozesebwa katonda era yakozesebwa katonda abakulu bakubye obukuukuulu bantu bangi nnyo abaayimirira mu maaso g'obukiiko obwo nga tebadda battibwa abakasagwa abasinga ne batwala ne babookya otyo bakuye obukulu baga katusoke tulabe butuwogere kati baalina okwongera okutuula mu kyebayita private meetings kwegamba enkiiko ez'ekyama basale entotto butabe bagenda okubeera nga bakwata ku Martin Luther kubanga first of all tewaaliwo omuntu yenna yali ayinza kuyimira mu maaso ga Martin Luther kumuwakanya byawandiikibwa ekyo kyo baalemwa wagajjukira abagamba nti sijja kwegaana bye njogedde okuggyako nga waliwo omuntu azze n'ankakasa okuyita mu byawandiikibwa nti ndi mukyamu ng'abimanyi ng'oggyeko n'ekyo mukama ali amuwadde ekisooka okukulirwa ebyawandiikibwa kwegamba omuntu najja n'akugamba nti omutuukirivu anaabeera mulamu bwakukkiriza ekyo ogina kigaana otya nti obulokozi tubufuna okuyita mu Kristo Yesu okuyita mu kumukkiriza ekyo ogina kigaana otya nti obulokozi tubugula ssente they could not kiri scriptured era ekigambo kya Katonda ky'amaanyi okubeera nga kiteeka wansi obukakanyavu bwonna n'obutagonda bayibuli si kyegamba nti enjiri maanyi agalokola exactly so kaakati omusajja ono ayimiridde mu maaso g'abasajja bano n'ajulira ab'ebitiibwa amazima ge yali ategedde kati baatuula mu private meetings ennaku zaalinga ttaano olwo bazze ebbali sookolindeko nnyumirwa bulungi private meetings no ku bigambo bya muganda waffe matumiza byayogera That were five days. For the explanation he made one day. Bo nga balina okutuula bakupanga jjukira kino kye nkugambye nti mu kwogera kwe bangi baatuuka ne baala ne bagamba omusajja ayogera mazima. Ate abagamba baga nti amazima lukato. Okitegedde? Ne bw'ogatuulira. He's speaking the pure word of God. The truth. Ayogedde amazima maaso gaabwe. Kale ffe ab'omulembe guno kye balitwogerako. Era bangi ku bo nga kibasaze. Balabye corruption gye badde batambuliramu balabye obutakkiriza omu babadde balina si kyagaa nti ekigambo kyange kitala ekyenjuyi ebbiri enjo eziriko obwogi kati baalinakisala omwoyo n'omubiri munda boogere omusajja ono tugenda kumukolera ki otherwise agenda kutusukkako ennaku ezi ne badde bali private meeting leka onzikiriza akaseera kano awo wenyini nyina kandi weka womeseza amazzi weka wakawumulira wowe kaatikira okitegedde awo wenyini nyini nga ojjeko akawuwo ng'ensonga zivudde omusajja bamukolaki ensonga ziwoomerera ziti bamwokya kati n'abalaba be stiffi bale bagana naye kaya atukoze bubi sebo abalabi abalungi aba Steve mutukiriza akawungeezi akolwaliro program yandi mugezi tugiwumulizaawo mubadde walabi balungi naffe tuweddwa omukisa okuba nga mutulaba naye nga awalungi wataba wammwe akaseera kano program tugera gikomya wano tewali nnyo kyamaanyi okugjawo okubasiibula n'okubaagaliza akawungeezi akalungi nsigadde nze Kaya Tendo ne Innocent Ntabaazi musule bulungi atakumira mpeera abatukuumire amen.